naye bannange tuwaana keeki. Shiro yakozeseza keeki yabadde mabala ng'agengu. Keeki eno teyateereddwa mu kidaala nga ze tulaba ne bateekawo n'ojja n'osunga n'owaana n'okola ki. Shiro yagambye ekijjulo kye ngenda okuwa omwami wange ekisooka njagala nkimukube nga surprise, njagala nzijje nakyo nga nzize kimugabula. Bannange bwe gwabadde nabadde nnyumyamu naye ne mugamba lwaki amabala gano gategeeza ki. Nangamba Robina, Ssenono, mwana wangu, engo ogimanyi? Engo bwekwata teta, Ssenono bwe yankwata tata, era teyata era tajja kuta. Nange nagambye kamulageko nti amazima bwe wakwata n'onyweza nange nakwatira ddala. So keeki ne ngamba kanjikole mu muziro gw'omwami wange. Ngeri ya Kingereza manyana manyasiga fega wano era omuyinza afamizaako kumu nga kitegeeza nki ngenda kutegeeza kitegeeza ki nti omukwano muliro gwakufa netugwaka olawulira kwata empeta. Oh, Shiro. Can't avoid that Shiro. You see that Shiro? Omwami Shiro. Galanyo. Olwaleero kaseera kano wambaza empeta eno ng'akabonero akalaga ntusimidde wano okuva n'olwaleero okuva kaakati okuva kaakano zetati engalo ez'amaanyi kale musajja wa kabaka osibiddeawo mumutwala dde kitange sijja kuba ebiseera ennaku z'omwezi zijja kuba 15 omwezi obwa January. Muwulire olunaku lw'embaga mwenna bijja kuba lwa 6 15 January omwaka ogujja gutuuse 6. Engalo ez'amaanyi bano bagenda kwembaga mbadde manya agambye enkya mutwagiraawo Baby Emma, kwambaza essaawa eno n'amanzi omwamba owute okumwamba amwambaziza essaawa n'amugamba okumanga obudde nonno boyi ebyo ebigambo babikugambye mu lwatu. Mu dress mwe yasalidde keeki kiri kitya kubamu akafaananyi ate nga yambadde official wear. Bakwata akambe ye Emmanuel Ssenono ddala Emmanuel Katonda ali naffe kituufu ddala God is with him. Bwatyo Maureen afukamidde atuusiza ekijjulo kino nsaba Emma atwaleko ne Maureen atwaleko ne Maureen nawe twala nina babalira asooka okumalawo nga asinga okwagala munne emu 2 eva yagala kyenkanya kiwedde. Engeri Shiro Maureen gy'asmayiringamu eraga nti muwala mugonjofu anti teyeeta buti wabula agenda agisika mpola mpola nga bweyongera okumuwa beauty ey'enjawulo. Mageni mazadde n'atukamira ng'omwana ow'empisa genda mpako obagabule abenyenyike muri
omuwala kajja kajjudde era kaddayo kajjudde. Bangi bakoogererako bingi. Ye Shiro ebigambo bye yabisengese bw'ati. Emma, erinnya lyo ddungi litegeeza birungi. Shiro Maureen, eriryo ddungi ate litegeeza bisufu. N'olwekyo Omukama abawe ebirungi abagaggawaze, abakuume nga muli lovely and beautiful nga bwe mufaananyi. Atambudde nange omulungi nkwebaze ntya nti munange webale nnyo. Webale kubanga onyumiddwa programu Emikolo n'embaga. Bw'atyo Emma ne Shiro we bakyekoze bwe bakyankalanyiza Mmengo Kisenyi. Nze nina ekinyumiddemu bamaama bano babadde batubulira engeri gye babuulira abaana baabwe abawala. Naye bagambye Shiro basinga nnyo mwesigamya ku Mukama Katonda. Gw'omanyi nti no Mukama akola binene. Mukama afuula ekibadde ekizibu n'akyanguya. Omanyi oyinza okubeera awo ng'olaba emyaka gigenze ng'ogamba nze owange ali jaddi naye nti Mukama amuleeta ali mu kkubo lye ajja kiseera kyo kyekitannatuuka. Mukwano olina ky'owulidde mu bubaka obwa maama ng'agamba nti Shiro njagala otambulire ku businji ogwa Mukama Katonda. Obufumbo bwo ne bwe guba muyaga ne bwetonnya ne bwe gwaka bukwase Mukama Katonda yekka yagenda okubukwata abunyweze era tambulanga naye. Nawe obubwo obwesigamiza ku Mukama Katonda. Ne bwe relationship ng'ekyali simple boyfriend girlfriend. Omanyi nti osobola ogyesigamya ku Mukama Katonda n'enywerera bulungi emirembe n'emirembe. Mukwano programu Emikolo n'embaga bwetyo otambudde Sunday eno. Naye nga sirema kujjukiza kugula katabo ka Bride and Groom. Genda okagule buli wola we batunda amawulire gaffe kagule. Mulimu bannange gowns ennungi ez'akajja. Mulimu changing wears ennungi nga towetaga kunoonya ogenda okunoonya ng'omanyi kikyonoonya. Mulimu styles enviiri z'osobola okukola ku mukolo gwo. Akatabo ka Bride and Groom ka mutwalo gumu ogw'ensimbi. Ate era programu Emikolo n'embaga jjukira tugikutuusako ku Bukedde TV osasula kakadde kamu ku kaaka ensimbi. Ffe ne tulaga omukolo gw'omukwano n'osanyuka n'abali eyo abaali bagamba oyo omwami wange oyo omukyala wange ne bakitegeera nti kwolwo atwaliddwa akakadde kamu ak'ensimbi. Ate era nga programu ene kutuusibwa kwa programu bwenti wenjifundikidde nze Ssanyu Rubina mweruka mukwano. Ate era tuddemu olunaku olw'Essande programu Emikolo n'embaga. Nkwagaliza okubeera obulungi Mukama Katonda akunkuumire. Bye.